Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tonozi ssatu Tifama ekimtebule ky'omuziki. Eno eggulawo mwaka. Waliwo omukyala waawo Kaleerwe. Osese. Hello. Nze Mukunja, tuli mu ndobeso munnange, obudde bwatukutte dda, waŋŋambye ekkubireko. Nze bampita Mukulu Kaggwa, Mukulu Mukunja. Kaakati kye mbadde ŋŋamba, nina omukyala gwe njagala ondobesezeeko. Omukyala oyo agamba ali lubuto lwange. Twogera ku ssimu, mukubira ku ssimu aŋŋamba nteerako ssente, nteekako buteesi ssente, nteekako ssente, naye bwe mugamba ndagirire ewaali takkiriza. Abeera wa? Namukwana bukwanyi weeyo Busoga eyo Kamuli. Namukwanira eno Kampala. Naye bwe mukubira andagirire takkiriza, aŋŋamba bugabe muteereko ssente, muteereko ssente. Kati gwe ki ky'oyagala? Kaakati manyi njagala omundobeseze. Ndabe wa waali. Beerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo. Hello? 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 Wandi? Gyebale. Kale ssebo. Ensula? Ensula nnungi mukwano. Kakati mbadde mbuuza Kaggwa waali? Kaggwa? Kaggwa nga ndudde okumulaba myezi ng'etaano nga simulaba. Okoze ki? Kaggwa nga ndudde omulaba ngenda myezi 5 nga simulaba. Ate yaŋŋamba ggwe mukyala we. Mukyala we owaawo? Si gwe mukyala we? Nze siri mukyala we. Anna, kakati olwo mufunye ntya Kaggwa? Nga wabula simanyi kuba nti nze ndudde omulaba, sijja kukulimba. Mwayawukana? Ate twawukana naye tutya nga simwagalangako. Omusajja gwe wafumbirwako n'obeerako n'ewuwe? Ate kati Kaggwa nali mwagaza ki? Omusajja ekisooka mwavu, nali munoonyaako ki ekisooka? Nali nina mubbako ki? Mpale esaati gy'ayambala. Kati wali omwagalako ki? Ya, kasajja kaavu ne ŋŋamba nfaaki n'ensi. Bannange. Naye bakazi mmwe nga muli babi. Ate obubi tubujja wa? Twenfana tuli babi, abasaada babi n'abakazi tuli babi. Abaki? Abasaada babi n'abakazi babi, ffenna tuli babi. Kakati gwe lwaki wamulumba ngo oyagala mubba bubbi? Anti oba obisuubira ebyo, omusajja kasita okufunamu ky'oyagala nga mugenda, waba talina ate oba olina mwesibako, abo obalekanga baaja. Baaja. Kati ate ogamba si ng'ate oli lubuto lwe. Oyo omusaadha omwavu yeena awakisa muntu. Wangi? Abasaadha abaavu boona bawakisa abantu. Sikitegedde maama, okyogedde mu lusoga sikitegedde. Anti omwavu tawakisa. Omwavu takola ki? Tawakisa. Kale maama, kale kale nnyabo. Oyogera ne Mukunja, oli ku Beat FM mu ndobeso. Mukama. Kagwa. Wansebo. Omukazi omuwulidde? Muwulidde, naye bannange abakazi agambye abasajja abaavu tetuwakisa. Kaakati njagala amalirize okuzaala. Ajje wano ewange lukisa emu tulabe oba taawake. Wangi ssebo? Njagala ajje. Wano ewange ng'amaze okuzaala. Tulabe oba mu wiiki emu oba taawake. Wiiki eja emu yokka ammanyiira. Wiiki egi. Mukulu, omugongo ojja gujja kufuuyirira. Ate Kaggwa si mwavu, kuba oli agambye amwavu tawakisa. Kati kitegeeza bw'aba nga asobola okukikola mu wiiki emu, Kaggwa tabalibwa mu luso olwo. Naye kakati mwannyinaze omusoga, omusaada tawakisa, ente yewakisa. Kati obadde oyenda nte omusaada omwavu awakisa? Kozi omwanya Ente yewakisa, ekisolo kyekiwakisa. Anti mwanyoko wakuba olusoga olupeetepete. Olupeetepete. Ah, omukazi akawaŋŋamudde. Toyinza kwogerera banno kintu bwe kityo. Anti ge mazima. Omanya amazima go gakaawa, naye oba ogategedde era ogawulidde, ge mazima agaliwo kati. Nti omusajja omwavu takola ki? Nze Mulugwe Emandi Kijumba Koki mugombolola e Rwanda. Kati omusajja amaanyi agajjamu namuwakisa nga omukazi amujereza ejereze. Oli sinte. Mulugwe Emabite. Abasemusi, good morning. Nasanze Monica, naye nange omwana omusoga omusajja yamumalayo. Mbwe tebazaala, ani yakibagamba? Gamba wanoonya muguula, naye musajja gwe funa muntu akwagala, oyo mukazi takwagala. Mukuliko omwaka ono mwana jajamye okuva ezana. Abakyala ayo batuuse. Mwami Kagwa, amagezi genkuwa, omukyala mwesonyiwe nesimu ye gidiritinga. Manya nti ako kali kazanyo, yali akulyako sente zo. Naye twegendeza abakyala betubeera nabo, bano guno bagufuula bizinesi. Jamie ezana. Manager Jame, be bakyala. Ono Kanyike, ndi Butiikwa Kiwogo. Ee, omukazi alimba, naye ate n'omusajja ajja kwereetera obuzibu mu wiiki emu atandikiraawo. Ajja kumenyeka omugongo gwa bwereere. Naye mulimu kabira zemmanyi nga zo wiiki emu aba atandise. Mwasuse mutyo? Masa Namirembe Ekyengera Nkoko Njeru. Naye bannange, nze oluusi ngenda nendowooza nti oba abasajja abasirusiru baggwamu mu nsi okusinziira ku ndebeso zonna z'olobesezza. Gwe ne bakugamba nti ndirobo tampereza ssente, naawe n'otoola, ndirobo tampereza ssente, naawe n'otoola. Kegamba abasajja muzuukuke bannange, mukyalimu abeebafu bangi nnyo nnyo nnyo. Bwe mutaazuukuke bajja babba nnyo n'empale bazibabbeeko. Bannange, babba empale, tebabbanda weya. Ate bagira. Kubanga osigala bute. Mukunja, webale otuweereza. Erinnya Mukala Zona, eddoboozi ly'Ebukomansimbi. Naye bannaaye, omwavu anaddamu okuzaala, abakazi nga bayiiya ssente. Yuyo agambye omusajja omwavu tawakisa mukazi. Ah, bannange, musajja munnaye, kasita otegedde era oddamu kuteeka yadde 100 kyo omukazi ngabe nga missed call newakubira togikwata. Mwesembereze wala ddala. Ono nga bulijjo omusaayi gwa Katongole Kasagge Wabwoko. Omukyala oyo tayagala musajja. Tamwagala. Tamwagala, omusajja yeesibako obwesibi. Webale. Ayi baaba, musajja omwavu tawakisa. Naye banaye, abasajja nga mwe mukyali abasindikira abakyala sente, banaye nange mumpe ku ssente ezamwe mugabangabe bannange. Kati ekirungi omusajja ategedde, omusajja ategedde nti olubuto si lulwe, kirabika musajja omwavu.